Sebo omusoga Baba. Ozubiiza nnyo ebyaggala oba wakuwanga yanaamajja. Byena ebyo. Byena ebyo. People power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Sebo Mr. President. Ah, kanyogere Uganda aboogera oluzungu bonna balina tuwa sente nyingi kubanga bana ebyo tuliko bya ddala byaki bya ddala. Waliwo ekibiina kiri awo era bwe kityo kibaddewo kati bagenda myaka 40. Eh. Ekibiina ekyo bakakola fundraiser eziwera nga banoonya ssente kuteekawo headquarters yaabwe. Bagamba bagenda kukola ekizimbe, kuzimba ekizimbe kya myaliro 27, kubanga abantu abo 27 be basooka okugenda mu nsiko ne balwana. Bakuŋŋaanya ssente 16,000, ezo zaali za buliwo, ne bagamba nti basuubira n'endala. Naye ne kaakati we twogerera tewaliwo yadde omwaliro ogumu. Kaakati ebyaffe byeyogerera, tulina amaka gaggadde ate nga tubaddewo emyaka teginnawera n'etaano, waliwo abatusinga, naye ebbanga ettono lye tubaddewo Katonda atuyambye ne tukola ebirabika n'ebirala. So kino kye tuliko nti ssente ze tusonda zigenda kukolera ddala omulimu ogwo. Era kino tukitegeere nti akalulu ke tugendamu tetwayise ebigambo kati nze n'okubula anti mwe mumpabya mugayita prostate vote ne mugayita esente ze tugenda okusonda akalulu ke tugendamu ka protest vote twagala tuyuguumize ddala. Sente si zezigenda okujja Mwami Museveni ne banne mu bukulembeze, aa, naye nga tuzeetaaga okukola ebyo ebisaanidde okukolebwa okukyusa embeera eno gye tulimu. Mwe abalongo, kale nange ngenda kuwaayo contribution kaweefube ono, kubanga buno obuvunaanyizibwa ffe abalina okubukwasaganya fe ab'ewaka. Ntambudde ne miliyoni 10. Bana mutemu n'akalulu Bobi Giant. N'akalulu nnyo bannange, sagala kubanga abadde otuyita ababaka naki, tetugenda kugerera muntu yenna ssente. Kakkana omusajja w'ekimanya kawolera abadde ki? Akubira kakota. Tetugenda kugerera muntu yenna ssente. Ah, naye oba bakulembeze oba ki, omuntu kyalinawo kyekyo, oba kyabuliwo, oba aleera atusuubiza, it is okay. Saagala tujajinga omuntu yenna nti kakati ono ali ku level eno tumusuubiramu zino, ono naki. Aa, omuntu kyalinawo fenna ffenna obuvunanyizibwa bwaffe abakulembeze, bafutusonja baani, kyonna ekiriwo kyekyo. So tetugenda gerera muntu yenna kakati simanya LOP awaddeyo zino, kakati bino alina kuwaayo zino, nedda. Kati simanyi oba mwagala tukole tutya. Ah, sente chairman ku level yo ajja kujja. Chairman sebo n'akakiiko ko mujje mureceivinge sente ne certificate ya Zanyayinza empozi chairman. Eh. Inginiya, inginiya aba mulungi mu by'okuzimba ebyenguudo, babulira mirimu gye bakola. Bw'oba n'enginiya mu nju omanya ebyenguudo biwedde. Bw'oba n'enginiya omanya emifulejje tegitte bantu. Eh, mbabulira inginiya tesaabisoma, manyi just bye bakola bayinginiya. Eh, Balina certificates. Kale neyanziza. Kati obadde oyagala nkole ntya? Mukama wange, kakati abaka ba palamenti Gwosinga obamanya. Tulina be tulina nga basuubuzi naye nga tebamanyi, kubanga gwe just oli mubaka na leaders. Kati gwe abamanyi bayite bonna bajje bogereko gye tuli. Ate ffe abali mu kampeyini, mujje mu kampeyini nge bamaama tunalya ssente twena ki. Sewolooza mbera tokanakawaisi. Mpeera. Kale basabye ababaka ba palamenti. Abalya abatwaguza balya. I think ffenna tuyinza okujja awamu ababaka okusinziira ku buli omu agenda kukwata akazindaalo. Akulembedde ye Joseph Ssewungu Mukatoliki. Njagala kutaasa. Azeeko ye Big Body. Buli omu Singo. Agenda kukwata akazindaalo, temutya, naye bwetugamba nti ntono omulala ajje, obudde bujja genda. NUP. Kale bane twagala tusevinga ababaka abamu tubalaba mwasombye eggaali zammwe ziri wano. I think Kapera agenda kujja kuba kati mpise baki babaka naye niratamu ye. Naye kale ajja kujja. I think to save time, Kapera asooke. maybe omwaka ajja kwogera linnya lye esente zagenda okuwa omuvinge speed speed, kubanga ttiimu ez'enjawulo eziri nyingi okukatuliki bwe tuli. People power. Our power. People power. Nze Sewungu Joseph Gonzaga. Genda maaso. Uganda waliyo minisita omu amanyiddwa eno Sewungu education, kubanga muka Museveni tamanyiddwa wabeera. Era bw'oba osanga mupita shadow minister oba opita linnya kyamu ogandi minisita waki. So Mr President, ebyange bitono nnyo. Amagezi n'okumanya nsonga nnene. Oyinza okulowooza nti omanyi nnyo n'omaliriza ng'oteze ekyanzi ku nte ennume. Wano mu National Unity Platform ekyanzi ky'amata twakitala ku nte enkazi eveemu amagi. Kati nze nduddeko mu parliament, siringa bano bannaye temunenya, nzigulawo akawunti yange nange na biliyoni 10. Joseph Ssewungu miliyoni 10. Ekigambo kyenjogedde kitegerekesa. Nziguddewo akaana miliyoni meka? Webale. Kusenga ebiseera tuleme kuwa speeches mpanvu wetumukiriza kubanga senior. People power. Our power. People power. Amannya bampita Patrick Nsamba. Nze nkiikirira abantu ba Kasanda County North. Era njagala twala omukisa guno okwaniriza enteekateeka eno, kubanga mwagale mugaane, politics yeetaaga ssente. Okutuusa nga tugyeko nakyemalira, politics eyateekebwa wano. Tetwogera, tuukira ku nsonga. Twetaaga ki? Sente. Era kuba abantu ba Kasanda North naffe tugenda kuleeta emiliyoni 10. Banaye, tunyonyoke ku kino, za cash oba za pledge? Ekyo kyetaaga okumanyika. Account. People power, our power, NUP everywhere. So President, tukwebaza olw'enteekateeka eno. Nze ne ku lwa bannabasujju bannange olw'enteekateeka gye tulimu, ate naffe tulina okulwanyira ekibiina kyaffe ekya NUP. Sebo, nange ngenda kukola nga muzeeyi Sewu, nga muzeeyi Nsamba bwagambye, tugenda kunoonya miliyoni 10 zijje ku lw'ekibiina. People power, our power. So, Mr. President, ne mukama waffe Rob,